Nazaawo ne nfumiitirizaamu. Hajja ali alina abaana abagenda mu 10 n'omusobyo oba 14. Hajjati amulinamu abaana babiri abagambibwa okuba nti ba Hajja ali. Mu confusion ey'okweyagaliza, mu confusion ey'okuba nti oli afunyemu obutakkanya n'omuntu we, amaliridde oba yabadde amaliridde okumuteekako omusango oba yamutaddeko omusango nga gwakuwanikibwa kalabba oba okusiba obulamu bwe bwonna. Ng'omukazi akikoze amulinamu abaana babiri nga bamaze emyaka egisoba mu 10, ng'akimanyirira nti ono gwagenda okusiba oba okuwanika kalabba ayina abaana abakyali abato nga n'abeemu obatwalidde abakyetaaga okusoma, abakyetaaga okulya, abakyetaaga omukwano gwa taata ne maama, abakyetaaga keya yonna, abakyetaaga support okuva ew'omuzadde omusajja. Kati abaffe gwamutendereza eddiini n'ekisa. Ekisa kye kiriwo wano. Bano abaana b'omusajja obadde omaliridde bagende ku kasasiro kwe babatandika okulya. Akaseera Haji gy'abeeredde mu kkomero ofuddeyo nnyo okumanya abaana be ababadde balya mu bibatu bye kiki balidde. Yadde kale tobazaala naye kale olwa support n'amaanyi gonna omusajja gaakutaddeko n'omukwano gwonna na byonna by'omugjeemu era by'ozoyogera ebbanga lyonna nga tobyewakana, olina olunaku lw'olowoozezza ku baana be b'obadde oyagala okumulesa nti bafunye ekyokulya kubanga okimanyi bulungi badde bamulya mu bibatu bye. So eddiini ereme kubanga tujjeeyoleka bweyolesina kwebikkirira kwambala masiki. Leka etubeerere ddala mu mitima. Leka bwe tuba basiraamu tubeere basiraamu ebyaddala. Bw'oba mukatuliki beera mukatuliki ebyaddala, toyambala bwambazi mudaali oba sapuli. Bw'oba mulokole tosiiba busiibi mu kkanisa nti kye kigenda okunnyonnyola obulokole bwo. Eddiini etandikira ddala naawe. Eddiini etandikira ddala naawe. Humanity obaako obuntu katandikira ddala naawe. Nkuwadde emboozi y'olwayo bakatambi kano okafumiitirizeeko olowooze. Kati abaana b'omusajja bali abawala obadde obawaddeyo bagende balye ku nguudo beetunde batandike obwamalayo bayitengako olwonyumirwe. Babakabasanyi babakozesenga okuba nti bafuna ekyokulya kubanga kitaabwe yawanikibwa kalabbo baali mu kkomera ly'essanyu lyo. Nazaawo ne nkafumira nga neeba neewulira. Ebintu ebimu teweetaaga na kweyongera nga bw'oli mu kutambula gy'ogenda n'ebirala. But at times you need to think beyond. Kwolowooza ogenda kuyita wane bw'anaaba musawo muganda ki gw'ogenda kutambulako ayinza kukompiitinga na kulwana n'amaanyi ga Katonda ku busungu bw'akuyinako n'abantu be bakuyinako ku kikolwa ekyo ky'obadde oyolekedde okukola oba ky'otadde ku musajja. Baagala nnyo mikwano gyange mwenna. Nja kwebaza abasiraamu, nja kwebaza omukyala bamuyita Fatima eyangulidde essaawa eno okuva mu Amerika, eyampeereza ekkanzu eno, eyampeereza ekitabo ekitukuvu Quran, eyampeereza obuwoowo buno, eyampeereza omusaala guno, pereza omusaala guno, eyampeereza ekitabo ekitukuvu Quran, eyampeereza keeki nga neebaza olw'okulwana olutalo lwa Haji n'okutuusa wano we lituuse n'okwegatta ku nzikiriza yaffe y'Obuyisiraamu. Neebaza omukyala Hajjati Janaati awo nga ku mukwano Sekazinga Plaza anjiyeemu ekkanzu eno n'ekkanzu eno endala, kanzu za bei zino. Neebaza abasajja
bamuyita baba walwa mu kiyemba njiyemu engatte eno ya bbeeyi nga bw'ogiraba nze ntwala gironde negenderenga ku masuuti ne ku kanzu z'oyambala n'ebintu ebirala bampadde ssente nkalu n'abalala mwena nsaba Allah ow'ekitiibwa yongere okubagabirira ate abongere okubawa obusobozi bw'okubanga muyambako ne ku balala abantu abalala mwena ajagadde kuwa kalowoozaako kafumiitirizeeko mwebale kusabira Haji manya agenda recoveryinga mpola but with the time byonna bigenda kubeera fine. Yes, buterevu oyo nno gw'ova okulaba ye mukulu MC Meya nga yeewuunya omutima Hajati Zuula gwalina nti omusajja amulinamu abaana babiri balambirira naye n'atuuka okumukola ekintu ekifaanaganako bwe kityo mukyamazima kimenya omutima era ne kidiscouraginga n'abasajja abatannaba kuwasa ne babeera nga okuwasa kumpi babula kwesonyiwa bwesonyi kuba waayi omukazi omulinamu abaana bameka abaana babiri n'atafunamu na kusaasira kwonna naye ye n'asalawo n'agamba nti kati omusajja ono kamukole ekintu ekifaanaganako bwe kityo ng'ekintu ekyo kyakukola akimanyi nti kiyinza n'okukomekkereza obulamu bwo kubanga omusango oguli ku Haji Ali gwe gumukka muvi wa kusibibwa either mayisa oba okutugibwa ku kalabba. Kakati omukazi bwakwata n'akusibako omusango gufaanaganako bwe gutyo abeera kumpi akuwaddeyo weewunye nno nga omulinamu neki omulinamu n'abaana kati nga n'ekyabaana be abaana bo b'omulinamu batadde ku bbali nga n'abaana be abamu gwa balabirira kubanga sitole eno yatandikira mwakitegeera bulungi nti Haji Ali yali yatwala obuvunaanyizibwa bwonna era nga n'abaana abamu nga Nisha yennyini ayogerwako nga Haji yamusasulira fiizi nga Haji yamubeererawo bitripu biki byonna okulabirira yalabirira omwana naye omukazi n'akeera ku makya n'akuvaamu n'akuteeka ku musango omunene omuzito bwe gutyo mu butuufu abeera nga ayagala obwagazi okukuziika. Kakati embeera eyo yonna yaleetera n'abantu ab'enjawulo okubeera nga beebuuza ebibuuzo bingi nnyo ddala era ne bawa ne Haji Ali amagezi nti waafulumira abaana abatwale ku DNA babeere nga babajjako DNA bakakase oba ddala baana ba Haji Ali. Naye ng'omanyi lwaki abantu bateekawo embeera eyo ey'okutwala abaana ku DNA lwa nsonga ekyekintu Hajati Zuula kye yakola Haji Ali olabira ddala nga tekisobola kukolebwa muntu akwagala ebyaki omuntu akwagala ebya ddala. Kati awo n'abantu ne bamuwa amagezi nti abaana osanga yandibatutteko ku DNA ayinza okuddaawo ng'alowooza nti ye alina ebimugatta n'omukyala kumbe ekyamazima abaana si babi nga n'omukyala byonna byakola abikozesa kifuba okwongera okukakasiza ddala nti gwe tolina sirina kikyo nakimu wadde yadde so kyandibadde kyamagezi naye nawe osobola ogenda mu comment section n'obeera nga owa Haji Ali amagezi golowooza essaawa eno yandibadde abaana abakwata n'abatwala ku DNA oba abyesonyiwe agende bugenzi mu maaso nabbawa buyambi kuba bwe kyemmanyi alina okusigala nga abumuwa newe gunaaba nga omusango guwedde nga tegumusinze ajja kuba obuyambi ateekeddwa okubeera nga abuwa abaana abo babiri be yazaala mu Hajati Zuula naye nga gw'osuubira yandibadde yeetaaga abaana bano obatwala ku DNA oba nedda kubanga embeera yonna eriwo eyongera bwongezi kulaga nti Hajati Zuula alina ekintu ekikola ekintu ekyali kimusindiikiriza oba ekikyamusindiikiriza. Abigambo by'abantu si byaffe wano ng'omukutu ogwa Jika Media. Abantu babadde basaba nnyo Haji bw'oba oli mugezi nti twala abaana ku DNA omukazi oyo engeri gy'akuyisizaamu ekyamazima nti ne bw'ofa gwe kati saawa eno talina kyakola talina kyafiirwa. Omuntu okusibako omusango gwe gutyo ogwa Naggomola abeera nga akukooye kuba egukukka muvi nkugambye kaba either kalabba
oba okusibibwa amayisa. Kati kitegeeza omuntu aba yakoowadda aba takyagala n'amanya bifambulamu bwo weewuunye kyokka nno ng'omulinamu n'abaana. Kati ojja kwekanga nga n'abo abaana si babe. Butereefu genda mu comment section Haji tubeere nga tumuwa amagezi naye nga ye MC Meya mulabye wuuyo ebigambo bye kansubire mu byewuliriddeko. Ekyamazima embeera Hajjati Zuura gye yayisaamu Haji Ali teyali nnungi yadde n'omulundi n'ogumu kyokka nga mulinamu n'abaana. Kale katulinde tulabe wa gye binaggwera. Bina tujja beera nga tubikutuusako ku mukutu guno ogwa Jika Media. Ky'oba okola kiri kimu, subscribe nga gw'atannaba, like nga video eno tubeere ng'ekintu tukikwasaganya malidaadi sana. Kale mubeere bulungi, mweraba.